Kadama TV tukyeyongera n'emboozi ezikwata ku baana ba Buwarabu ne experience abakadaama gye babafunyeemu nga bakola nabo. Abamu bagenda tubuulira nti bo bakambwe gye bali, abamu bagenda tubuulira nti bo baabavaako. Ekituufu kisigalira oyo awuliriza naki kyasalawo okubeera ng'akola. Katuwulize ne bakadaama bano. Halo Nyawuli, Kadama TV. Ah, Mr. Kadama TV, gyebalese. Wabula nyumiddwa omuwala oyo. Omuwala agambye mbu saagala kuŋoŋoosa. Bano abantu beeno alowooza bategeera nnyo. Eh, tebategeera. Nange nasookanga ne nnyiiga nga bayinza ate nze nali saagala kundeekaanira, bali abaana baleekaana, balaba oli mu ffumbiro ne bajja ne bayimba nga baleekaana. Naye lumu nakambuwala ne mbavuma ne mbafulumya mu ffumbiro ne nzigalawo nga nnyumba, nga nnyumba nnyo nnyo, nayomba nnyo naye nga nze sibakuba. Maama waabwe n'ajja ne mmugamba saagala baana kuddayo kundeekaanira, nze bwe bandeekaanira omutwe gunnuma. Nze saagala baana kundeekaanira. Naye nze nina akakodyo ke mbakola, nze mbalina wano bali basatu, myaka 12, myaka 10, myaka 7. Naye omuntu bw'ankola ekisobyo nnyinza omutunuulira obutunuulizi eriiso bwenti eddakiika nga 2 nga sitemezza. Ogenda okulaba nga adduka oba aba alowooza ngenda mmulya, nga mmutunuulidde bwenti n'adduka. Oba aba alowooza ngenda mubuukira oba ngenda mukola ki, nze sibafaako, mmutunuulira liiso lyokka bwe riti ne limukuba encukwe. Era nze kati banvaako, kasita aba nga mmutunuulidde amanya ky'akoze kibi oba ky'ayogedde kibi. Ate alekere awo beewa, bano abantu bw'obeewa bakumanyiira. Obeera mu luumu yo, we kiteetaagisa togenda mu bo, beera wekka. Nze mbeera mu luumu yange, siri na mikwano nagano gaana. Obeera naye n'akusiba kano mukuba oluyi agwa eri, naye abadde mu luumu yo osinga. Wabula omuwala annyumidde, alabika mugisu. Anyumidde ate abagisu baba bakambwe. Oyo atuuse okufa ajja kuba omwana muwala bw'oluyi olwo ajja kufa bufi, ate obulamu balina butono. Era yekuuma obusungu. Nange nnyumiddwa. Anti ogawulira bwe galeekaana, galinga agalalu, bano gatama. Kadama TV, gyebaleko ssebo, obulamu bugamba butya? Wali mbadde njogedde mpola. Mr. Kadama TV, baganda bange kye mbagamba, beesonyiwe abaana b'Abawarabu. Abaana b'Abawarabu tebakula. Buli mwaka baba bato. N'osanga omwana wa myaka 15, 17 mu 20 naye ng'akyali muto, n'ayawasa ng'akyali baby awali maama we. Ng'akyali muto awali maama we, okitegeera? Gwe maama wo n'akwoleza n'underpart naye ng'oli mufumbo. Eh? Oli mwana, oli mufumbo, naye maama wo n'akutwala nga baby. Mazima ddala ddala obufumbo nabaki? Nazaala okwoleza empale. N'ekirala, omwana w'omuwala bw'aba akwewadde omukwano, akwewe, museke, mukole ki? Tebubalaga mpisa mbi. Naye waliwo akamanyiiro we kasukka. Omwana w'aba akuwandulidde amalusu bw'atyo, muleke ng'aba adduse n'agenda ye bazadde be, mugoberere naye genderako omuteekemu awo empi omale otambule obaviire. Obalage nti kino kibakoze kikulumye. Okitegeera? Omulage omwana oyo ky'aba akoze oba afuse mu mmere nga oyo we yagambye mukoodi omwana yafuka mu mmere. Afukamu atya? Awo wennyini we yandikatambulidde n'akwata emmere n'agimuwa n'amala n'amutuuza nti giiyo girye. N'amwogera mu lulimi Olunnayuganda nti yiiyo girye. Kadama TV, weebale kutuweereza, weebale kutwagala. Naye munnange oyo oyo mukwano gwange oba muganda wange ali ku lw'abaana. Buli muntu ali mu maka omuli abaana oba kaŋŋambe nti waakukiraba kubanga abaana beba oba ŋŋambe nti abaana b'eno baabakuza mu mbeera etategeerekeka. Ffe abaana ewaffe e Uganda oyinza okwogera ebigambo bibiri bisatu omwana n'awulira, naye abeeno baakuleekaana. Ensonga ndowooze lwaki abantu b'eno bw'aba ayogera yeetikka enju yonna. Olutalo lwe nabaddeko wano lwa baana, nakati ate naaluvuddeko nkyaluliko, lwa baana. Abaana. Naye nze namukubye ne mbaga oba muntwala ku poliisi muntwale. Naye eky'omukisa omulungi baategedde ensobi y'omwana waabwe, omusajja yagitegedde, omukazi teyagitegedde. Bano abantu munnaye. Kadaama TV olwatuuse wano, omukyala bakuŋŋaanya bed cover zaabwe zonna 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 ne bazitwala ne bazooleza wabweru. Kati bwe baziggyayo, bulijjo waliwo emmotoka ezireeta, naye ku luno omukyala ye yazeenonedde n'aziteeka munda mu ggeeti, n'aŋŋamba nzisitule nziteeke waggulu. Bwe nazisitudde, omwana yazze ambuukirabuukirako ku mugongo. Jjukira eno nsitudde ebintu bino, ate omwana abuukira ku mugongo gwange, kyenva mmusukuma. We namusukumye n'agwa wansi, naye nga okumusukuma namusukumye anveeko. Kati bwe yagudde wansi n'alonde n'aggyamu engatto ye gye yabadde ayambadde n'aginkuba. Bwe yaginkubye, nange ne ngironda ne ngimukuba, naye teyamukutte. Bw'etaamukutte, n'addukira mu kiyungu n'engatto n'egenda ng'emugoberera. Kaakati engatto n'agirondayo. Bwe yagironzeeyo mu kiyungu mwabaddemu maama we. Bwe yagironzeeyo n'akomawo n'aginkuba. Ebibulangiti nabiwummuzizza wansi, bi bed cover, ne mmulumba nga yeekwese mugongo gwa maama we, ne musabulirayo. Maama we n'ambuukira, maama we n'ambuukira, n'akwata n'ekibulaasi bino bye tweresa mbu ankube. Ne mugamba nkuba, ne nnyimirirawo, ne mugamba nkuba, ne mugamba omwana we ankuba atya? Ne mugamba olowooza nze wange ewaffe siyina baana? Olowooza bampisanga abo ababo? Ne mugamba abaana bo be bakingi ba wano e Saudi Arabia. Ne mugamba nedda, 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 nedda. Lwaki ankuba? Nze najja kukola nakubibwa. Olutalo ne lusituka mu nnyumba. Omusajja yabaddeyo waggulu nga yeebase, nesitula ebibulangiti. Omukyala we yalabye nga tasobodde kunkuba, n'atuma abaana bayite kitaabwe. Kitaabwe bwe bamuyise, n'ambuuza, ne mmubuulira. Naye ng'ate si gwe gwokka omulundi gwokka ku mwana oyo, era waliwo lwe yakwata amata n'aganjiira gonna. Abaana baabwe baakuzibwa bubi nnyo nnyo nnyo, era buli muntu ali mu nnyumba erimu omwana ye waakukiraba paka lw'alimalako contract n'adda eka. Abaana baabwe bakuzibwa mu ngeri kwegamba. Ate bano abange be nnina wano, omwana n'akwata akasawo ka sukaali n'akamalira mu sinki y'amazzi, omwana n'akwata omugaati ng'ogwo n'agumenyaamenya paka lwe guggwawo gwonna. Ii, bannange, bano si baana oba kiki, simanyi na kumanya. Naye gye byaggweeredde byonna, omwami yatuuzizza abaana be n'ayogera nabo. Era nze kati omwana oyo mu mbeera kati eriwo yezzeeko, yezzeeko. Naye luli nno omwana yenkana kimyaka 7, yezzeeko. Era kati mutunuulira bwenti n'antunuulira, naye ng'ate nze bano abaana nali nabavaako. Ng'omuntu akola ekintu ne mutunula bwenti ne mba nga atamulaba. Bw'amala okimaliriza, nze ne ngenda ne ntegulawo by'aba akoze byonna. Abaana ne basitula enfuufu wabweru ne bayingiza mu nnyumba nga maama waabwe waali. Maama waabwe nno mukumbuukira yambuuza mbu lwaki simugambye nti omwana ankuba. Ne mugamba, gwe obadde tolaba nti abadde ankuba? Obadde tolaba?